Minisita y'ebyettaka, amayumba n'okuteekerateekera ebibuga, Judith Nalule Nabakooba, mu kulambula kw’amazeeko ennaku ssatu, atandikidde kamwenge n'oluvannyuma ne yeeyongerayo Nyabihoho. Mu disitulikiti y'Ekitagwenda, abatuuze gye bakuŋŋaanidde okumanya ebikwata ku ttaka lyabwe. Eno minisita agenzeeyo okumya abatuuze ng'enteekateeka za gavumenti ez’okusasula bannanyini ettaka ku bali bwezigenda maaso. Kino kiddiridde gye buvuddeko ababaka ba Paalamenti abava mu kitundu ekyo okubuulira sipiika ng'abatuuze mu ssaza lya Nyabigando Bihanda emitima we gisula gibeewanise olwabeeyita bannanyini ttaka ababagobaganya era ng'ensonga zino minisita abannyonnyodde engeri gye yazimanyira mu Paalamenti. Sango gwamube ettaka lyammwe nali ntegeera ku fulo ya Paalamenti. Mu lukiiko olutuuziddwa mu kereziya abatuuze bamuloopedde ng'omusajja taddewo omujoni bw'abasuza bakunadde nga lumonde mu kikata. Eno abatuuze bamusomedde ekiwandiiko batadde okwemulugunya kwabwe. We humbly request your good office intervene into the matter and have the issue at hand resolved formally once and for all. Kyokka minisita Abagumizza ng'ebyokubagobaganya ebikontana n'ekiragiro kya pulezidenti kye yayisa era bw'atyo n'ayimiriza byonna ebyokugobaganya abatuuze bano. Saagala kuwuliza oba staff survey oba private survey obaani ng'akomyewo ettaka lino nti ayerula empenda nga tetunaba kumaliriza kunoonyereza. Ababuulidde ne ku tteeka ly'ettaka. Post of report is excellency's directive on evictions. The bona fide occupants should be protected on any piece of land in Uganda. Minisita bw'avudde Kitagwenda agenze Lyantonde ne yajaaniziddwa abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Eno agenzeeyo okuwuliza endooliito z'ettaka abantu gye bagambibwa okuba nti beesenzaako ate nga lya kibira kya Buyaga Central Forest Reserve nga ne basula beeraliikirivu olaba ekitongole ky'ebibira ekya National Forestry Authority ssaako na minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi aba balaalikedde okwamuka ettaka eryo. Abantu ne bava eyo mu kitongole kye bayita ekya NFA tebajja batugamba wano mu kitundu kyaffe nti mwabali muno muli ku kizibu mutujja ku ttaka lye bayita Buyaga Forest Reserve. Nze ate nogera tigenda mbye nakolyako bisasula kubanga twakola ebintu bingi ate abantu abali muno miliyoni na miliyoni zi abali mu disitulikiti ez'essatu kaakati munatutwala nakivale ng'empungi. Abamu bategeeza ng'ettaka lino bwe balimazeeko emyaka n'ebisiibo nga waakiri baagala gavumenti ebeeka engeri gye basasula oba si ky'okubafunira ekifo ekirala. Mbu kiri kiri kimu okukyusa ekiragiro ettaka n'olijja mu kiragiro kiri ekya foresti n'oluwaki abantu minisita akaza ekyo kiwe. Minisita abannyonnyodde engeri gy'agenda okukwataganamu n'abaminisitule evunaanyizibwa ku butonde bw'ensi okulaba ekyokukola. Tetuvunaanyizibwa ku ttaka naye bwe tubijja nti kibira lutobazi tulina okukwatagana ne agensi ezivunaanyizibwa tulabe ensonga eno tugigondyodde tutya nga tetuleeseewo musasamala obaoliawo n'abantu okubatiika obunkenke. Subira watunatambula bwe tutyo tujja kubeerako wetutuuka. Bambulirine ku musajja Moses Mande afukidde ekyo nga batuuze mu ggombolola ekizinda Kashagama ng'ono kigambibwa nti agoba abantu ku ttaka eriwezaako obunene bwayika 200. This is a mile land of 202 acres which was bought by one Mande who resides in Lyantonde town and he bought it from Equity Bank. It was mortgaged there by the owner. Kyokka minisita agumizza gavumenti bw'egenda okugulira abatuuze bano ettaka kubanga n'agambibwa okubeera nannyini lyo mwetegefu okulitunda gy'eri. Polisi eri very clear kati omande tumutwalanga busentulandi yagenda mu bbanka bbanka yamukuse empewo nga tatuuse ku ground kulaba bintu oba yagula.